Essula ey'omukaaga. N'avaayo n'ajja mu nsi y'ewaabwe, abayigirizwa be ne bagenda naye. Awo Ssabbiiti bwe yatuuka n'atanula okuyigiriza mu kkuŋŋaaniro. Abangi bwe baamuwulira ne bawuniikirira nga bagamba nti, ono ebyo yabiggya wa? Era nti, magezi ki gano ge yaweebwa ono? Era ebyamagero ebyenkanidde wano ebikolebwa mu mikono gye. Si ye wuuno omubazzi, omwana wa Maliyamu, muganda wa Yakobo, ne Yose, ne Yuda, ne Simooni? Ne bannyina tetuli nabo wano ewaffe? Ne bamwesittalako. Yesu n'abagamba nti, nnabbi tabulwa kitiibwa wabula mu nsi yaabo, ne mu kika kye, ne mu nnyumba ye. So teyayinza kukolerayo kyamagero kyonna, naye yassa emikono gye ku balwadde batono n'abawonya. Ne yeewuunya olw'obutakkiriza bwabwe. Ne yeetoolola mu mbuga enjuuyi zonna ng'ayigiriza. N'ayita gy'ali 12 n'atanula okubatuma kinnababirye, n'abawa obuyinza ku dayimooni, n'abalagira obutatwala kintu kya mu kkubo wabula omuggo gwokka, si mmere newaakubadde ensawo newaakubadde ebikomo mu nkoba zaabwe, naye nga banaanise engatto, era temwambalanga kkanzu 2. N'abagamba nti buli nju yonna mwe muyingiranga mubeeranga omwo okutuusa lwe mulivaayo, na buli kifo kyonna ekitalibakkiriza obutabawulira, bwe muvangayo mukunkumulanga enfuufu eri mu bigere byammwe okuba omujulirwa gye bali. Ne bagenda ne babuulira okwenenya, ne bagoba dayimooni mungi, ne basiiga amafuta ku balwadde bangi, ne babawonya. Awo Kerode kabaka n'awulira, kubanga erinnya lye lyatiikiridde, n'agamba nti, Yokaana Omubatiza azuukidde mu bafu, amaanyi gano kyegava gakolera mu ye. Naye abalala ne bagamba nti ye Eriya, abalala ne bagamba nti nnabbi ng'omu ku bannabbi. Naye Kerode bwe yawulira n'agamba nti, Yokaana gwe natemako omutwe nze y'azuukidde. Kubanga Kerode yennyini yatuma n'akwata Yokaana, n'amusiba n'amussa mu kkomera olwa Kerodiya, mukazi wa muganda we Firipo, kubanga yamuwasa. Kubanga Yokaana yagamba Kerode nti, kya muzizo gwe okubeera ne mukazi wa muganda wo. Ne Kerodiya kyeyava amuweerera n'ayagala okumutta, n'atayinza. Kubanga Kerode yatya Yokaana ng'amumanyi nga mutuukirivu mutukuvu, n'amwerinda. Yayagalanga nnyo okuwulira by'ayogera, naye ate byamulekanga nga tamanyi kyakukola. Awo olunaku olulungi bwe lwatuuka, Kerode lwe yafumbira abakungu b'embaga ku lunaku olw'okuzaalibwa kwe, n'abakulu ba sserikale n'abaami ab'e Ggaliraaya. Awo muwala wa Kerodiya yennyini bwe yajja n'azina, Kerode n'abo abaali batudde naye nga balya ne bamusiima. Awo kabaka n'agamba omuwala nti, nsaba ky'oyagala kyonna n'akikuwa. N'amulayirira nti, kyonna kyonna ky'onoonsaba n'akikuwa, newaakubadde ekitundu eky'obwakabaka bwange. Awo n'afuluma n'agamba nnyina nti, n'asaba ki? N'agamba nti, omutwe gwa Yokaana Omubatiza. Amangwago n'ayanguwako n'ajja eri kabaka, n'asaba ng'agamba nti, njagala ompeere kaakano mu lutiba omutwe gwa Yokaana Omubatiza. Awo kabaka n'anakuwala nnyo, naye olw'ebirayiro bye, n'abo abaali batudde naye nga balya, n'atayagala kumumma. Amangwago kabaka n'atuma serikale omumbowa, n'alagira okuleeta omutwe gwe. N'agenda n'amutemerako omutwe mu kkomera, n'aleetera omutwe gwe mu lutiba, n'aguwa omuwala, n'omuwala n'aguwa nnyina. Awo abayigirizwa be bwe baawulira, ne bajja ne batwala omulambo gwe ne baguteeka mu ntaana. Abatume ne bakuŋŋaanira awali Yesu, ne bamubuulira ebigambo byonna bye baakola ne bye baayigiriza. N'abagamba nti, mujje mmwe mwekka kyama mu kifo eteri bantu, muwummuleko katono, kubanga waaliwo bangi abajja n'abagenda, so ne bataba na bbanga newaakubadde aw'okuliira. Ne bagendera mu lyato kyama mu kifo eteri bantu, ne babalaba nga bagenda, bangi ne babategeera, n'abo abava mu bibuga byonna ne baddukana ku lukalu ne babasookayo. Bwe yava mu lyato, n'alaba ebibiina bingi n'abasaasira, kubanga baali ng'endiga ezitalina musumba, n'atanula okubayigiriza ebigambo bingi. Awo obudde bwe bwali buyise, abayigirizwa be ne bajja waali, ne bagamba nti, ekifo kino kya ddungu, ne kaakano obudde buyise.
basiibule bagende mu byalo ne mu mbuga eby'oku njuyi zonna beegulire emmere. Naye n'addamu n'abagamba nti, mmwe mubawe emmere? Ne bamugamba nti, tugende tugule emigaati egy'eddinaali 2 tugibawe balye. N'abagamba nti, mulina emigaati emeka? Mugende mulabe. Bwe baategeera ne bagamba nti 5 n'ebyennyanja 2. N'abalagira batuule bonna bibiina ku muddo. Ne batuula nnyiriri 150. N'akwata emigaati 5 n'ebyennyanja 2, n'atunula waggulu ne yeebaza, n'amenyamu emigaati n'awa abayigirizwa be bagisse mu maaso g'abali, n'ebyennyanja 2 n'abigabira bonna. Ne balya bonna ne bakkuta, ne bakuŋŋaanya obukunkumuka, ne bajjuza ebibbo 12 n'ebyennyanja. Abo abaali emigaati baali abasajja 50,000. Amangu ago n'abawaliriza abayigirizwa abo okusaabala mu lyato basookeyo emitala w'eri e Besusayida y'amala okusiibula ebibiina. Abo yamala okubasiibula n'agenda ku lusozi okusaba. Awo bwe bwali buwungedde, eryato lyali mu nnyanja mu buziba, ye yali yekka ku lukalu. Awo bwe yalaba nga bategana okuvuga, kubanga omuyaga gwali gubafulumye mu maaso, mu kisisimuka ekyokuna ekyekiro, n'ajja gye baali ng'atambulira ku nnyanja. Yali ng'agenda kubayisa, naye bo bwe baamulaba ng'atambulira ku nnyanja, ne balowooza nti kifaananyi, ne bakaaba, kubanga bonna baamulaba ne beeraliikirira. Naye amangu ago n'ayogera nabo n'abagamba nti, mugume, nze nzuuno, temutya. N'alinnya mu lyato mwe baali, omuyaga ne gufa. Ne bawuniikirira nnyo mu nda yaabwe, kubanga eby'emigaati tebaabitegeera, naye emitima gyabwe gyali mikakanyavu. Awo bwe baawunguka ne bajja mu nsi ey'e Genesaleeti, ne bagoba ettale. Awo bwe baava mu lyato, amangu ago ne bamutegeera, ne baddukana ne beetoolola mu nsi eyo yonna, ne batanula okusitulira ku bitanda abalwadde okubaleeta we baawulira nga waali. Ne buli gye yagendanga, mu mbuga oba mu bibuga oba mu byalo, basanga abalwadde mu butale ne bamwegayirira bakomeko bukomi ku lukugiro lw'olugoye lwe, n'abo abaamukomangako ne bawona.